Mukulembeze okwayanjulirwa akakiiko k'obwenkanya oba Equal Opportunities Commission omukago gwa Interparty Platform of the Youth League gwakulembeza ekyokuteeka ekkomo ku bisanja by'ababaka abakyala abakiikirira disitulikiti abavubuka n'abaliko obulemu. Abakiikirira abaliko obulemu abavubuka n'abakyala abakozi n'abantu ekifo tebakita kwagati buli ogenda maaso mu gundi politics za Uganda olaba nti oyongera okufuna sente ezo sente ozifuna abantu abasinga bazikozesa okugula abawagizi bitunge ebyo so kitegeeza eddoboozi ly'abakyala tekyayimiridde nnyo nga wekiteekeddwa okuba. Okwemulugunya okulala kuteereddwa ku nsonga omuli okukendeeza ku nsimbi z'okwewandiisa ku kifo ky'omubaka wa paalamenti, okutumbula enkozesa y'omutimbagano, okutereeza mu by'empuliziganya eri abaliko obulemu gamba ng'okukozesa abantu abasobola okubataputira mu lulimi olw'obubonero, obutasasola abaliko obulemu mu nteekateeka z'okulonda n'ebirala. They also pray that the Equal Opportunities Commission guides the Electoral Commission to develop a disability inclusive plan that will be used at all times during elections to mainstream disability inclusion in elections. Akakiiko k'obwenkanya kagamba nti kakutuula ne bekikwatako katunule mu nsonga zino bwe bazuula nga kyetaagisa zituuke ne mu paalamenti. So we are going to be operating within a time frame of 6 months and we shall give our ruling at the end of much before, because this is of public concern and we should address it as quickly as possible and come up with a decision that will be disseminated, that will be published to the public. Bo abatunuulira b'ebyobufuzi bagamba ekkomo lisaanidde okuteekebwa ku buli kifo awatali kusosola. Kati ojja kusanga nti ekiteeso ekyo tekiba kya bwenkanya naddala eri abakyala oba naddala ate eri n'abo abagezaako okukiikira abantu abalina obulemu. Ate tukimanyi nti abakyala mu Uganda bakyali mabega naye tebalina kutuuka nnyo ku mwanjo nga bwe twalyagadde kubalaba. Kati bw'ogamba nti n'akaseera ke bafunye ate mubateekeko ekisanja. Ekisanja tekyali badde kibi naye bwe kibanga kuteekako bisanja, ebisanja babiteeke buli mubaka wa paalamenti. Wabula abavubuka basuubira nti singa ekkomo liteekebwa ku bisanja by'ababaka abakyala abavubuka n'abaliko obulemu kijja kuleetawo enkyukakyuka mu byobufuzi. Kikakasa bijaleeta enkyukakyuka ez'amaanyi lwa nsonga awo jategeera nti n'abavubuka balina eddoboozi mu ngeri Uganda bagitwalamu. Jategeera nti abaliko obulemu nabo balina ideas ezisobola azimba eggwanga so tetuba isolatinga. Jategeera bijaleeta enkyukakyuka zo nnyingi. Beeka Ssenyonga Mulinde, NTV, Akawungeezi.